Nana kugenda kubera obagwanja wero oboli yao omwaka oguwedde bwe gwali kugwako nakutegeeza nti ebintu bingi nnyo ebyagulimu wabula omwaka gwongwe nnyini nga kugwako omwana omulenzi bebekulu yavaayo nawandiika listi ye ng'agamba nti ayina ye abayimbi nga bebekulu eyava mu awaadi ze Uganda beyandiwadde awaadi abakoze ennyo omwaka oguwedde ye nga ye bebekulu ng'avaayo n'agamba nti abamu ku abo kwe kuli Wyke Benda olw'okuyimba oluyimba Superman Eva ne Malaika Fiki Famake yaimba byenyenya ne Kutama Shiba Origin Rainbow ne Mwe Irene Ntale lwacho olowooza ne Stamina Daddy Roden Wyke abakora Stan Tonkema Vink olwa Overdose ne Malaika Voltage Music olwa Overdose ne Cheza Mama David Lutalo olwa Kwasa ne Wololo Eddie Awe ne Karo Nantongo olwa Tukigale Maureen Nantume ndi muzadde ne Maridadi Spicy Diana Bukete ne Anti Kale Kosabitu Sinyongera kutamiza akapande Gravity Omuntu June Cricket Ovo Aimbi ab'enjawulo bataateekamu bavaayo abamu ne basirikako eyeggwanga abalala ne bavaayo ne bagamba nti kuno kujooga na kumanyira okwa bebekulu bebekulu yavaayo n'agamba nti ba good life ebeeteeka bwetesi ku luyimba lw'abaana ba B2C gutamiiza naye terwali lwabwe era nti omwaka tegubabeeredde bulungi Wizo kwe kuvayo n'amambalira ng'agamba nti bebekulu asanye nenya na ennyimba ezimu azireke kati emyaka gyaliko muntu mukulu ali myaka 5 okusinziira ku Wizo ng'agamba nti yandibadde ennyimba nga katono katono kakankanya kankanya akalekera ezirekera abaana abato bafiki famaika ne bakankanya so si ye musajja mukulu kubeera mu ebyo ziza bafana naye n'avaayo nga naye agamba nti bebekulu alimba kakati omulimu gwe bamuwadde gwa kola listi mu kifo ky'okuyimba atandise kola listi bazimuwe buli listi yaba agikola ti mu kifo ky'okubeerawo ayigeyo ekivugo ekimu waakiri abeere nga ku shows akikubira abantu adda mu kola listi kibi nnyo Chameleon Dr. Jose n'avaayo n'agamba nti ebyo bintu by'okuyisaamu abantu amaaso bya hainas aina y'empisi y'empisi ndoza yempisi ng'agamba nti omuntu yenna emirimu gy'akola gye girina okumwogerera so si bigambo bwatyo n'avaayo n'abawa ennyimba 10 mu ngamo ziizo ze akakola kakyanga atandika kuyimba ng'agamba nti bw'oba wabuli aziyina naye aziteekeyo kyekikakasa omusajja ayina kye bayita waaka bangi ab'enjawulo nga bavaayo nga bayomba ku kintu kyekimu Eddie Musuza Kenzo eyawangula ne awaadi ya Afrima obutalabika mu listi eno naye kyete kyamuyisiza bulungi abagamba nti bebekulu alabika abayimbi be yatadde mu listi beebo batatya batya teyabatadde mu listi kino nno kivuze omwaka era kiyinza okuguwunzika olutalo olw'amaanyi lwabaluseewo abayimbi ab'enjawulo bagenda ba buli omu awandula omuliro tetumanyi lunaakoma luna nate lufunyeko branch olutalo olunene lufunyeko branch eno ya epasi epasi yasose n'avaayo n'ategeeza nti bebekulu amwewuunyiza y'omu ku batadde erisiti ey'abayimbi batatya n'alyoka alekayo wali abayimbi batya ba epasi kibi nnyo naye n'avaayo n'agamba nti kale bwe kiba nga sirisiti ya bebekulu yereeta ssente eri omuyimbi kakati guno mwaka kagibeereko ekyo si kye kikulu naye epasi yakyogeddeko kyeki kinneeseza ndi mukugikolerera omwaka guno osobole ogibeerako obuyija kyensinga okwagala ekyo kubanga bubeerakigenda kuleta kigenda kuleta sente kirimu okuvaomulungu kireta sente bagaye nti abaleta sente basinzira ku lisiti eyo esebo epasi era y'omu
Olutalo kakati atelu avude kubebe kulu na aluza kujestede. Aba biribano. Bwetuba sivira kakati mchikuti ya chimu chirika rangumi. Oksizira ku epasi ya vudeyo. Ngagamanti waluwa wagamanti justede ayasanye okwe kuata mkone epasi betu wali. Epasi ya gamenti kuno kulinga kujoga na kumanyira. Ye taina angeriyo naja inza kuata mu na kubatolinga musajia mumpi. Nga justede. Justede na ayambibu wakone ne babije. Omukulumba mukulumba epasi. Epasi na vayo. Nategeza antipa na babiri. Yebo abalaba alabira dala butiritabi obuwedde emirimu okwetabirizaako tebalina muzimu mbagalanya naye nsigenda katolinga nabo ekyo kisigenda kikola tukatolinga na basajja bampi mulunga abantu nembalolinga nabo nesa bajja kunsonga si obubi naye kujja kulwanagana nabo sigenda kutatolinga era mufaki sosagala kugenda mu nkola nge waliwo abatwikinga basobola okubatolinga naye ekiba kirungi tesiri applicable eya ekinkolera nange kubeera ate nabo kyekibakolera bafatira kimali. Epasi, agama nti, echizibu, taina nyo chizibu chiri yao na justede. Echizibu chechimu, nti justede, buliruwa mtunulira, amulabi kila bubi. Chechizibu. Kakati, echizibu, uzibu kwa mwenda, ni justede kufawa. Ngomu. Tumu wakara. Justede, jasi mwagara wanda, zaadami kila bubi, wamulabi mwakara. Kwa mwenda, wamulabi kila bubi. Tate mkazi jogena mwasa. Wanji? Mkazi jogena mwasa. I see what you need. Aina kola chi okula vikile uvuluzi. Kama akona chaka ya jasi ya mbibi. Taita uli. Aha, jesee mbuku nilwa, wepita wakati deli. Wagambe tamanyiru zoom. Agamba, agambera, nti justede, msajia mkulu nyo awende mirimu. Kakati tamanyi, luachi amlemera ko ye, epasi, omwano mto. Wagambe tamanyiru zoom. Agamba nilwa. Epasi, agama ndiye watunuri ya justedi, yari uo ngane eri wa mara wali. Neda sebo ya damu ludori imba. Kati kwe gambo wana mpa mkulu uo. Mbukla. Kwa mbukla inga luka betana wana na kabana. Kwa kuli bako. Kwa seba mbukla. Kwa seba mbukla. Kwa seba mbukla. Kwa justede, avudeo nategeza, ntina ye okweru anako, tayagala musajia ngono kuwe ranga mchinako, aino kuruwa nili abafani be.
Okusinziira ku Justine agamba nti yadde nga omwana omulenzi Epas amuvuma naye okwogera oluzungu si tekitegeeza nti kwe kutegeera. Gwanaye bagamba ekizibu kyo kya luzungu, Epas ndowooza amanyi nnyo oluzungu. Agamba nti yalaba abantu abagagga bajja mu nsho z'Oluganda kakati tamanyi ate lwaki n'ab'Oluzungu baagala yayimbe ayobere ng'amanyi nnyo Oluzungu. Agamba nti bwe kiba kisoboka bateekeyo bato eyabayimba Oluzungu n'abayimba Oluganda omuziki guseke. Agamba nti Epas tasaanidde kuvuma bantu nti lwakuba nti tebamanyi Luzungu nga ye alumanyi. Buli muntu alina ensonga ye lwaki aba tamanyi Luzungu ate si kye kikulu. No.
kulile kwa mkama wangi. Omuti enda. Oluzungu ni watu kumila kwa intelligence. Kwa manyo luzungu, aditu kuma bacharuka. Kwa dekani kukwewa kwa kwa kubanga, mbela yansi, niletele abato kama nyati kongu. Kwa mtu ya mamu kizu daba kula, mamu kivati kula kutoma, abayano kutu na jate wa mbasa, angana ina kati kwa kutu pao ilira, kutegira. Kwa luzungu ni mbili toka wu. Wabula ye epasa gamba. Ntioba kare wechiba nga bejostede amsinga okuima bomuluganda. Na yaba wakitiba jostede balekira okumuwa lampa. Wanga baba singa. Mbua wino, jesu wakuma mbua woku. Mbua woku waka wino. Pats. Nyo kukiriza tuina kutono. Nyo kukiriza kutono. Agamba nti ye ne mwalaba Jostede alaika aina ekirwadde nga yali mukulu agenda ate adda buto ekirwadde ekyo kyakinoonya linnya. Mwanji? Ujusede, nilisipete mpagumu na ina chila. Ujusede, mwanji chile, mwanji mwanji na wata uke. Kwa mwana mwanji usengi ya mwanji ya kwa na kati. Ayo mwanji ya mwanji ya mwanji ya mwanji ya mwanji ya mwanji ya. Jambato? Jambato mchili ya mwanji ya mwanji ya mwanji ya mwanji. Kati? Mkafana hili kani yali achari mtu? Back then, kawo yali achari mtu. Mwena wangu wafana na mtu. Usama. Ono ye wano koso. Wano koso mwikendi.